kamishona sama wali wali ne mukiba gumu yayamba dekati akutte muu kuri yayamba dekati akutte muu nolwecho sabasajja kabaka nga ye munyenye yaffe ya Afrika yondanga ya kulembeddemu katinafe tuwambadde olutusimbye mabega mwaka 2003 tugenda okutuuka ateeka kasabwe ntunula tunula kumpi buli muntu ajja kuvaayiwa 2003 ebibalubiddemu okutulaga nga mbutuufu mukenenya kakyali wano yaniriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka bwenna abeetabye mu misinde Rwadde okwefa akombula mu bwaffe tusobologa ne twekebeza tusala magezi buli omu aina munne asoka agende yekebeze oba tomweka kasa toba mwesigwa eri munno kijja kuwaliriza ate okufuluma ebweru munno omuleetere akawuka kateetegekedde bavubuka abato obakebera nga bayina akawuka ka siriimu ne batuddukako ku ddwaliro manyikiddwa nti siriimu yasookera wane waffe mu Rakai n'olw'ensonga eyo tusaba abafumbo bwe muba muzeeyo mwekuume bazadde ffe tukuza abaana ffe tubeera nabo obudde bwaffe bwonna bonna naye abaana abo twongere okuba